mukama tali amapeera mukama tali ambuzi ampisa wawo okayimbye munenga ndi mukwambala olesa abayimbi bakulaze omukwano kino badde okisuubira Kundi muzisemu kwa wansi. Mbadde munayisasuubire nga manyi nina baawona famire yange ne ba boys bali n'abalala naye bane abayimbi bandaze omukwano saa 10 n'ezo omukyalo neyazisa amuna bituseze mwenda mwene nwajali eri anga besigenda yimba ifa kantulo tusi n'abalala batazze wano ani akuba ekifaananyi nga mwebale tokuba ekifaananyi nga mwebale nnyo mwebalire ddala nza love. Thank you so much, my love. Kendo chikole. More blessings. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sio chama mama. Bulungi kuse. Kuleka ku stage. Ogere ku relationship yone n'omukyala ezannyamula. Omufuna ddi, mumanya ddi, era kikyo kimu mumanya. Tujasulawo. Nina kyeno mumanya nti muntu mulungi. She's an amazing person. Era mukwano abantu bomulaze. It's the same love or even more. Gwagaba. You said ebisinga what you give is what you get back. Kati Katonda mu mukwano mungi even gwawa abantu. Ate Katonda musasudde mu kino. Tukimanyi nti n'okolagana n'abantu bangi nnyo naye enkolagana ne Evan Namulondo yasukka. Kyama ki kyasinga okuba nakyo ekyo? Twetegeera bwetegeezi, and I think our friendship was meant to be. Yeah. Antegeera mutegeera ebintu byekola bwekozi. Sisobola kugamba nti there's a formula. Kuba nyinza okulimba nti omulala ayinza okugamba nange nakola bwentyo nekigaana. But omuntu mwetegeera bwetegeezi ne mwekanga buli kintu ki flowing smoothly. Mama Malu, nze kisembayo ku nze kino sikikubuuza mu bubi wabula abantu oba oli abayitiriza n'ekyogera bagamba nti Evelyn Namulondo akukwatira nsawo era kadeyideyiwo ababyogera mbaddewo leero nsabe tonsembera nosigala kyekimu ekingala yankubuuliti tosobola kunsemberera nosigala kyekimu sigwe wana asitula ensawo atuziza abantu kale gondi okati munsawo ya Evelyn Namulondo giwuli naawe ojja kusula ekimu okitegeera kyenkugamba so abantu just babeera awo bagala nnyo okunafuya abantu but it's okay waba okusitula ensawo yange akozeemu sho kati ng'eyeezito Katonda mubuyinza ekitiibwa tubadde tusuubira nti mwenna mugenda kuggwayo nakulolwaleero naye tukulabako hafu that is you famire yonna egenda kuggwayo okitanomusawo n'aliya ne ama mwenna abato balika mami semunya tali mukwano sigenze naye nali ntuuka ate nagenda Mama Malu ekirisemu abantu beebuuza obufumbo music wamufumbo ddala katoli comfortable woli yajoyi oba nti music wakola contract naye ojja tuwangayo kamukamu buli mwaka. Music is a feeling. It's a feeling when I feel like I'm putting out. There's something much let me release something. What you take it. Then I just started those what I see. I have a new song audio telling them okay views city work. Maybe one 2 knows that the music maybe you know. Name we just chaba kwata bukwasi kiringa muntu kugamba how you know kamba fine. We chaba kwata bukwasi nti umutusanga engubuzi ubadde okuba abuze wandisanze wana. Era ndibadde ndi waka nganyosa aja kuba chayonga. Ndibadde ndi waka naye yeah naye nga chemba sabat is to be patient with me because simanyi nnyo bya paku naye nga ate they've been there like abawagizi bange bantegeera anjagala ta complaining tinjagala okakasenti bo they will bari comfortable engeri gyenkola ebintu byange kuba munange mpaku kakikyemu anti agowe bagambira nti oba Mama Malu kasaya bafuna obufumbo n'aterera entende oba oliawo n'abaana bamusumbwamu kati takyalina nabudde kugenda mu studio. Surprisingly that has been my pace over the pace yange y'okufuluma si eyapakupaku aba kati bina ekyokwekwaza simanya biki naye ng'ebyo byonna omukwano gwakusinga amaanyi gwe baaba guntwala omukwano
guntwala ngulya, but I'm grateful because that's what we live for. We live for love, to love and to be loved. Kitegeera. Yes. Nga tuvuddewo awo katono nnyo Maama Maalo twogere ku India ennaku zino tulaba entalo zitandika nga byabeeranga makona samu ko kumayi ensonga y'okuba nti abakyala bano ababiri ye bakwano oba basi bakwano so tutandikira ebibanyumira atungama mubanage entalo zisise tuli bubi musanyuse era muyina essanyu kati abadde kye mwagala kiringa olwana kusanga oli muyala nakuwa emmere kati babawadde mulye mukkirize babagabudde sawa yakulya nkuzeemu ebyo mwagala temuyina nze siina buzibu kubakyala bulungi. I love them both. Okitegeera sibalinaako obuzibu that you would ask n'oba obasanga weba Nokia ne Samsung okwata simu ki sibalinaako obuzibu owulira naye nga we ŋŋambye nti ebyo mwagala munyumirwa kati munyumirwa mwena mulimu nti omanyi nga wona feedi nga kabane kakola kalinze kabaka buli kimu kyemuleze but it's okay. Sometimes it's fun. It's entertaining. Okitegeera nze nyiza okuba wenyombeera odi kubyangere ewakuleetamu akakantu. It's entertaining. I love it. Tosobola kubanga zonna nzaagala kati gonsiimira gonsiimira kyenjagala tomeraako nnyonze bungimbaka saakalabye nangadde nkugamba tewakalaba nga bagamba oyo talina I wouldn't really start. I don't like fights between women. It's even disrespectful. Okitegeera, so I wouldn't go there. tewakalaba ko kagiri saakalaba ndoza namulondi kyeyakandaga atera okundaga ebintu tunagambuna kano okalabye nimuna esina kyenalaba kulikayo e Dubai afutera ebigambo era byatambudde nti ogezze mukati ezimu zigezze ezimu zisingako laavu kyenkola mwana bwekiri kutuukako olingamba gutolaba ogezze mu bitundu ebimu Maama Maalo katono nnyo linda kukwatula Maama Maalo era awo wennyini bwe wavudde n'okola statement egamba ebiseera bya season 6 bwe mbaata yo yali ekyaliko yaliko wangi ate yaliko kati owakana ki wangi owakala kyaliko naye nga kyeso si nsonga nkulu. By the way, you know me, when I'm performing I interact a lot ne bafans bange mba njagala nekibeera nga abanyumyamu okitegeera mba nze ku stage tusekemu tunyumyemu ize si bya lutalo okitegeera kuba sinze nti nzina nyama zinasikola ki so kyensobola kunyumya nabo as I sing okitegeera. So that was one of the things I told them because okikyali kituufu ndi mukiwakana but I was just trying to interact with them. n'akasembayo akalala Maama Maalo obuyimba bw'oyimba ennaku zino ositiikinze nnyo mu mukwano owaana musajjawo oba obuyimba obuweereza musajjawo naye bafaani bo oba waakoddi obuyimba bwo kuba munnakitegeeza olabika munnaaye faani bo oyinza oba wabasuulawo mu ngeri emu oba endala. Mani omukwano gukolera buli omu osigwa manuse munyenka bwe nti akayimba oli akambala kyobala oli akusanga mu kkubo n'akugamba wabula kano wakanyimbidde kano kange. It's because love egatta buli omu. Yes, bwe mba nkiyimba of course woba mu love era feeling omuntu n'owulira nga bannange okitegeera ng'okamuweereza but it's upon you to really forward that song to omuntu gy'oyagala yenna because love applies to everybody. This is not just for me naye buli omu mba muyimbidde just okambala mwambazi n'ogamba nti n'owulira nga gwe atayimbira omwagalwa. Maama Maalo nze kisembayo ku nze kino sikikubuuza mu bubi wabula abantu oba oli abayitiriza n'ekyogera bagamba nti Evelyn Namulondo akwatira nsawo era kadeyideyiwo ababyogera mubaddewo leero nzale tonsembera nosigala kyekimu ekyenjagala nkubuulire tosobola kunsemberera nosigala kyekimu sigwe wana asitula ensawo atuzizaawo abantu kalegondi okati munsawo ya Evelyn Namulondo giwuli naawe ojja kusula ekimu okitegeera kyenkugamba. So abantu just babeeraawo bagala nnyo okunafuya abantu but it's okay waba okusitula ensawo yange akozeemu sho kati ng'eyeezi to Katonda muwa obuyinza ekitiibwa. Maama Maalo akasemba gye kabebi kali mu bbanga kikati kubanga akakoofu nedda batulaze baby bump nga bagamba kirabika owa expecting inshallah nze kambabuulire ebintu byenyina okukola kwagala kuzaala
kwagala abaana bange mwami wange bantu bange family yange binasigaliza abafaani bange kubaweereza nnyimba so si kipya okitegeera okundaba ne bampu ndi mukyala mufulu okitegeera ibyo okundaba nti oba olubuto oluvuddeyo its okay ebyo byenyina okukola bannange ate okitegeera kati byebimu ku mirimu gyange egy'omu mutwe kuzaala okitegeera kati kyonja kikwolesa ga mwewunye nnyo